bo bomanyire ekintu manyo ofubanga nnyo nosigala ku mulembe. Waliwo ebintu ebituuka n'otabitegeera. Bwatu bitegeera ng'abaana abawala bana abasina abalenzi abazina amazina gaabwe n'ennyimba zaabwe ziba zina ezo. Kati ali ye nisikini yaliko. Bwoba tumutegeera. N'ayimba ebintu bye n'owooza ye bayimba ki omanya. Owangadde nnyo n'oyingira mu mulembe ogutali gugwo. Mungu yandikututte mangu. Oba owangadde nnyo n'oyingira kati omulimu omulembe gw'abaana abo gwe baliko. N'omukyala ono ayamanyiira okukubisa typewriter. Mayi typewriter nga yoba ogikuba osika. Kakati yeki yakoze ati? Bamuwa kompyuta. Kati nga ye akyalowooza mu komuki? Mu typewriter. Yekyajjukira akubye typewriter ebbanga yekyajjukira bambi yayinga mu mirembe gitali gigye nnyo.